Esaza Kyaddondo n'okutuuka kaakano amagye ne poliisi bakyagumbye Busega oluvannyuma lw'abantu abaasenguddwa okwagala okwekalakaasa nga bawakanya eky'okubagoba mu bitundu mwe babadde bakakkalabiza emirimu gyabwe nga kaakano tebamanyi waakudda. Enkya ya leero abantu 10-10 basenguddwa mu lutobazi e Busega ng'amagye n'ekitongole kya NEMA bagamba nti bano basaanyizaawo obutonde bw'ensi eno era abakyala bangi abadde bakolera mu kifo ekyo bagenze okujja ng'emidaala gyabwe gyonna gimenyeddwa menyeddwa. Abakyala ababadde balina ebifo we batundira emmere batuuse n'okwoza ku munye nga basobeddwa eky'okuzzaako. Ensi etabuse, eggwanga litabuse. Kati wano seba wetuli watubadde tumanyi watunafuna eky'okulya. Seba abasajja bonna baba tugobyewo tuddewa. Otulwali abaana baffe n'abakyala baffe naye batugobaganyizza ku makya olwaleero. Nga tuwetekisa. Batuwadde eddakiika 10 nti muveewo balese bijambiya ne mmundu. Naye bannange mutuyambe mutuusize obubaka eri Museveni n'abantu be baleke bannayuganda bakole emirimu gyabwe baleme kubba tuddewo bannaye mu nsi eno. Tuli bubi ddala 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 wano tubadde tujja akawogo we tulabirira abaana ne bajjajjaffe naye embeera etabuse. Ffe tubalabirira buli kimu gwe maama gwe taata. Kati baagala ffe tubbe bubi. Oba tugende twetunde naffe tufune kye tuliisa abaana. Embeera mbi. Ffe twesasulira amayumba. Baagala tukole ekibanange. Batusaasire. Baba goba ba taxi basazewe motoka zaabwe okuzisimba ku nguudo kubanga paka yaabwe gaddwa mu kiseera kino nga baagala gavumenti ebabuulire kaakati we babeera badda. Amanya kizito Sunday tuli wano mu mbeera nzibu nnyo tuyinza tutegeka kiki kyetuzzaako naye nga batugobye naye twalisabye pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni atuyambe tuli bannansi bannayuganda banaffe wano wetujja ekyokulya wetujja akafiizi wetujja ekintu ekibeezaawo abaana baffe buli kintu kyonna kiri waggulu ate ne wetukolera wakalubye nesimenje tugenda kukola kubanga kati wano ffenna abaana baffe badde basomera abaana badda ku ssomero batugobye mu kaseera k'okubeera nti abaana babadira ku ssomero kati situmanyi era ngaffe baddereva ba takisi abakwata mu bende mitiana roodi bwe batalaba abaana baffe ku ssomero tebeewuunya eggwanga Uganda mwe tuli kubanga tulina bifo biteeketeeke bingi bitusobola kukolera mu Musaza Mawogola omuvuzi wa pikipiki ya boda boda eyabadde atebelezebwa nti yattiddwa pikipiki ye ne bagipangulula kyaddaaki azuuse nga mulamu. Omusasi waffe omulangira Jime Sekabiito yalina ebikira ku bino. Olunaku lwajja okukyalo ky'amabogo mu ggombola y'e Kawanda mu disitulikiti eno ey'Ssembabule abatuuze awamu n'abagoba aba boda boda baagudde ku pikipiki ekika ekya bajaji bokisa namba UAH 4843 ng'esuuliddwa ekyamabogo ng'abaagisuddewo baagipanguluddeko omupiira n'olupanka olw'omumaaso awamu n'olw'emabega awamu n'omutto ne babitwala ekyabalowooza nti nannyiniyo yandibanga yakubiddwa ennyondo oba okumutega waya mu kkubo ne bamutta olwo pikipiki ne balemerera ne bagisuddewo. Aba boda boda olunaku lwajjo baasibye basamba nsiko nga banoonya nannyiniyo nga talabikako okutuusa olwaleero lwavuddeyo ng'onaategeerekese nga Mwine Fred omutuuze ow'e Kasambya mu ggombolola eno ey'e Kawanda. Mwino ono anyonyodde poliisi ekyabi ngaabwe yabadde ava okwekyakalirako ng'akongoze omulangira Ssegamwenge pikipiki eno n'emukuba nnyo e Kawanda n'agisuulawo ng'awulira takyagisobola ng'okugulu kumuluma kukyuse era yeewaludde mpolampola paka bwe yatuuse awakaawe. Bwe Bukedde atandikiddewo okuginoonya paka lwagisanze ku poliisi ekyabi nga yagitutte dda era awatali kulonzalonza naye bwe yennyonnyoddeko olwo ne bagimuwa era n'agitwala. Nze Gimeseka Biito ku lwa CBS wano ekyabi. Musaza Maokota abatuuze ku kyaloboza mu tawuni kanse y'Empigi beekubidde enduulu ku mujaasi w'eggye lya UPDF amazeewo ekibira kya gavumenti mu kitundu ekyo nga tagambwako. Omusasi waffe Patrick Serugo yalina ebisingawo. Kino kiddiridde omujaasi ali ku ddaala erya Kano mu ggye lya UPDF okukakkana ku kibira kya gavumenti ekimanyiddwa nga Navuguru n'akisaawa nga kati yakakisensera acres ezisoba mu 20 ng'eno bwasimbamu kalitunsi. Abamu ku batuuze b'ebbo za Mpigi bategeeza abakulembeze b'Empigi abagenze mu kitundu eky'okuyingira mu nsonga ezo nti mu kibira gye babadde bakima amazzi n'okutyaba enku nga kati akagiri omujaasi gye yakingidde yandiwagobayo oba amazzi okukalira. CBS ekitegeddeko nti omujaasi oyo yasooka kwefuula mmemba mu kibiina ky'abatuuze b'ekitundu ekyo eky'ebboza Mpigi abaatuuka ku ntegeeragana n'ab'ekitongole ky'ebira mu ggwanga ki NFA okukuuma n'okulabirira ekibira ekyo. Kyokka oluvannyuma
omujasi neyeza ettaka ly'ekibira. Kyokka abatuuze balumiriza ssentebe w'ekibiina ekirabirira ekibira ekyo nga ye Muhammad Kateregga nti abalyamu olukwe n'ayingiza omujasi mu by'okugula ekibira. Ye akulira ekitongole ky'ebibira mu kitundu eky'Empigi nga ye Kibuuka John agambye nti abatuuze baweebwa lukusa kukuuma kibira ekyo mu nkola emanyiddwa nga Collaborative Forest Management oba CFM. So si kukakana ku kibira ate kukitunda. Kula CBS nze Patrick Serugo. Musaza Kyaggwe, gavumenti ya Uganda ekkiriza okuliyirira abantu abagenda okukosebwa mu nteekateeka y'okukola oluguudo oluva e Kafunta okutuuka e Buwampa mu kifo ky'amakolero mu divisioni y'Enyenga mu munisipaali y'Enjeru mu disitulikiti ey'e Buikwe. Gye buvuddeko abatuuze mu bitundu ebyo beegugunga ne balayira nti bagenda kusimbira ekkuli omulimu guno singa banaaba tebaliyiriddwa. Minisita w'ebyenguudo n'ebyentambula General Edward Katumba Wamala bwe yabadde ng'ayogerako n'abatuuze yategeeza nti newandibadde nga bangi ku batuuze beesenza mu bibangirizi by'oluguudo naye gavumenti yakuleeta ababalirizi baayo babalirire n'oluvannyuma batandike okubaliyirira. Wabula Minisita Katumba Wamala akkiriziganyizza n'abatuuze n'abakulembeze mu kitundu kino okukkiriza abagenda okukola oluguudo n'okutandika okukola mu bitundu ebitaliimu bantu era awatali kusika muguwa. Kiriziganyiza nti waliwo section ey'oluguudo eteriiko buzibu ng'eri eri muswampu wansi mu kisenyi n'oluguudo gye lutandikira balinaawe basobola okukola abagazi. Kati era contractor asobola okutandika emirimu gye ng'okukola drainage kubanga banaaba batakoze drainage nungi oluguudo terujja kubeerawo. Naye kati waliwo ekifo kati nga wano Kabuwampa Trading Center abantu kituufu bajja ne beesenza okumpi n'oluguudo naye mukobuntu mubuntu government esalawo nejja chief government value asobola okujja naga newankubadde omuntu ono talina kyapa newankubadde yeesenza bwesenza ku ttaka lya gavumenti bamuwaayo akantu mu lunyankole bakiyita kusumbusha naye mu Luganda simanyi bwe kibeera. Kubanga kati eno project y'amazzi ekyawenyera kati mubiwulidde ebizibwe ebya tanka ebyaki bwe tufiira ku stage eno eyasooka n'ebirala bijja kufa. Musaza Mahogole, ekitongole ky'Obuyisiraamu eky'ebyobulamu Ssembabule kitongozza enteekateeka ez'okukebeza n'okujjanjaba abantu ebirwadde eby'enjawulo ku bwereere okumala ennaku nnya n'ekigendererwa eky'okukwasizaako abatuuze mu bitundu bino naddala abo abatalina busobozi bumala kwejjanjaba. Bw'abadde alangirira enteekateeka eno, disitulikiti wa Ssembabule Sheikh Abdallah Ssemakula agambye nti okukebera n'okujjanjaba kwa kutandika enkya ku kitebe ky'Obusiraamu e Mateete. Sheikh Abdallah Ssemakula agambye nti olusiisira lw'ebyobulamu luno lwa bwereere nga lugenda kuba n'abasawo abakugu 14 era ng'eddagala lye balina basuubira okulikozesa ku balwadde abali wakati w'emitwalo 45 era nga erina abalisigaddewo lya kuweebwa amalwaliro ag'enjawulo. Endwadde okuli okulongoosani ebizimba n'ebirwadde by'abazira okebera n'okujjanjaba ebintu nnunsi sukaali amaaso alusa kansa amannya akawuka akamukenenya n'ebirala emu ku ebyo ebigenda okukwatibwako mu lusiisira luno. Twasalawo okubaako exercise gye tukola egatta abantu bonna etali mu byanzikiriza mawanga oba ki wabula fenna nga ebula abayitibwa abantu. Twalaba omutayinza kubeera mukkiriza tayinza kugasa ggwanga okugyako nga mulamu. Omulamu yagasa eggwanga afudde abatakyagasa ggwanga. Tusalawo okukolagana ne bannaffe emikwano gyaffe n'ekibiina ky'abasiraamu eky'ebyobulamu tukisaba okujja Ssembabule okukolayo ensiisira kwatagana ku bulamu. Size eno tekisookedde eno mu disitulikiti nnyingi mu ggwanga zikyambuzaayo lwakuba eyaffe kyesukkulumyemu nti yo erina eddagala lingi n'abalwadde tusuubira bangi nnyo. Era ku ssaawa eno abasawo baffe bajja ku lwokubiri kola ssaaki y'ekifo we bagenda okusinziira ne basanyukira nnyo ekifo ekyabaweereddwa. Okuddayo mu ssaza Buddu, abakulembeze mu disitulikiti y'e Bukomansimbi basazeewo bongere amaanyi mu nteekateeka y'okufukirira ebirime abaayo basobole okukungula mu biseera eby'omusana. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Bukomansimbi yemu ku disitulikiti esoba 30 gavumenti ze yasooka okugezeserezaamu enkola ey'okufukirira ebirime ng'abalimi bakozesa ebyuma bya sola ne genereeta. Naye okuva enkola eno lwe yatandikibwa abalimi babadde tebannagijjumbira bulungi. Enkya ya leero ekibinja ky'abakungu n'abakulembeze nga bakulembeddwamu ssentebe wa disitulikiti Fred Nyenje Kayira wamu ne RDC Sharon Yankunda ne Kalima Fred Paxi bakedde kutalaaga disitulikiti yonna okulambula abalimi abafunye ku nkola eno okulaba
bweba kolera oluvanyuma lwaba limyo kutotola nti kakati basobolo kungulu obulungi nga tebakoseddwa kyeya. Abakulembeze na abakungu basazewo okutongoza sizoni eyokubiri eyokufukirira nga sizoni eno bagitongoleza wa muzeyi mulindu wa Paulo Emakomi ne bongera okusaba n'okubiriza abalimi bonna bukoma nsimbi kale okudduka ku disitulikiti bettanire enkola eno mu ngeri y'emu. Era disitulikiti etegese omwoleso gw'okufukirira ng'omwoleso guno guteereddwa mu ssaawa ebutenga olunaku olw'enkya abalimi abatannaba kutegeera nteekateeka eno mwe bagenda okusomesebwa n'okulagibwa ebyuma ebikola mu nnimiro zaabwe. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa Mubalaka Sebufu Junior ndi Bukoma Nsimbi. Musaza Buwekula, omubaka omukyala akiikirira district ye Mubende mu parliamenti, opugulani ya nakazibwe addukiridde abalimi n'ensigo ey'okusiga ewera mu ttani 15. Nakazibwe opugulani obuyambi buno abuwadde abalimi abadde tebalina nsigo oluvannyuma lw'omusana okusaanyaawo ebirime e Mubende. Bana abawadde kasooli ow'embala basige mu nkuba etonnya balwanyise enjala n'obwavu. Guno okwebaza Honorable Okugrania olw'obuvunaanyizibwa n'obuyambi bwatuusizza ku Banalyankanja Ward n'aba ng'asobodde okutuduukirira mu kiseera kino eky'omusana omungi n'atuwa emmere oba kasooli ow'okusiga ate ekyo n'akyongera ku birala ebirungi byatukoledde ng'okutulwanako mu nsonga z'ebyettaka ng'okutuwa amazzi amalungi ambyulensi etuyamba nga tulina obuzibu okututuusa mu bujja. Musaza Kyaddondo, bannayuganda balabuddwa beegendereze ebimu ku bika by'emmere gye balya nti kubanga bino biyinza okubaviirako okufuna endwadde n'okufiirwa obulamu. Abakugu mu kujjanjabisa eddagala ly'obutonde nga bakulembeddwamu omusawo Richard Ssenjobe owa kampuni ya Biva Organic bagamba nti si buli kika kya mmere nti kirungi eri obulamu bw'abantu. Naye ng'ate sukaali bulwadde bwange kujjanjaba singa weekwata obutonde okyusa endya va ku mmere erina high refined carbohydrate emmere ekola sukaali omungi gyewale. Kendeeza ebyokunywa byonna ebikyankalanya enkola y'olubuto omuli omwenge. Kendeeza ebyokulya oba ebyokunywa ebiyina refined sugars sukaali omukolerere obulwadde bwa sukaali ojja kuba obulinnya ku nfeete. Weegendereze nnyo emmere endala gy'olya etagwanidde mubiri kozesa nnyo emmere ey'obutonde abamu tebamanyi kulya nsujju eyamba nnyo ku sukaali. Musaza Sese, bannayuganda abalina ebidduka ebizimbe n'amasomero baweereddwa amagezi babiteeke mu yinsuwa basobole okuyambibwako nga wabaddewo obubenje naddala obw'omuliro. Byogeddwa ssenkulu wa kampuni ya yinsuwa eya Swiko Joseph William Kiwanuka bw'abadde akwasa ba Brovard Sands Lodge Kalangala cheke ya nsimbi obukadde 2.5 okubaliyirira olw'omuliro ogwakwata ne gusaanyawo ekimu ku bizimbe bya hoteeri eno ekyali eky'essubi. Saba maneja wa Brovard Sands Lodge Kalangala Rashid Kiyimba yabazizza nnyo abaswiko olw'ensimbi zino zaagambye nti zaakuyamba mu kuzzaawo ekizimbe kyabwe. Bannaffe, amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.